Kisinziira ku kati ebibonerezo birimu n'okugobwa ku mulimu. Bw'oba nga munnabyabufuzi, mulimu n'okufiira ofiisi, kuba kasatuga teyayanja, ekibonerezo kyakumujja mu ofiisi, nga Electoral Commission tugiragira ng'erangirira nti oyo takyali memba wa Parliament, ave mu ofiisi. So mulimu okuva mu ofiisi, mulimu okugobwa ku mulimu, mulimu okusasula fine okusinziira ku kyokoze, kubanga oli eyalwa nga yeera oba system yamukwata, fine ekibonerezo kisinziira ku buzito bw'omusango. Siga nti kinafu nnyo, naye ekyo Leadership Code Tribunal yo weeri, ye kooti esobola okunnyonnyola, naye ng'amateeka go gateekawo ebibonerezo ebizito omuli n'okugobwa ku mulimu oba okufiirwa ekifo kyo obanga oli munnabyabufuzi. Saawa eno nga tugenda mu kalulu, bannabyabufuzi twalako MP omu, Ken Lukyamuzi, nga yamulemesa okwesimbawo olw'okubeera nga yali tayanjiza byabugaga, ate nga